Mulinnya lya Paati, linnya lya mwana ne lya mwe mutuukirivu, amiina. Pane olwaleero lwa kutaano mu wiiki yaffe eno ey'ekkumi n'essatu mu budde obw'omwaka. Ennaku z'omwezi ziri musanvu, mwezi gwa Kasambula guyite July, omwaka 2023. Mwasuze mutanno, panange twebaza Omukama abukeesezza, atuwadde ekigambo kye. Ng'essomo erisooka livudde mu kitabo ky'amasooka omutwe ogw'abiri mu esatu olunya olusooka okutuuka ku lwokuna ali n'olwekkumi n'omwenda okutuuka ku mutwe ogw'abiri mu ennya olunya olusooka okutuuka ku lw'omunaana olw'enkaaga mu ebbiri okutuuka ku lw'enkaaga mu omusanvu. Saala yawangaala emyaka 127 yafiira Kiriyati Araba oba Ebuloni mu nsi ye Kanaani. Ibulayimu n'agenda okumukungubagira n'ava ku byolumbe n'ayogera n'abaana ba Eti n'agamba nti ndi mugenyi momboze mummwe mumpe wano mummwe ekifo ekiziikibwamu nziikemu omufu wange. Ekyo bwe kyaggwa Ibulayimu n'aziika mukazi we Saala mu mpuku y'omu nnimiro ye Makipera okwolekera Mamure mu nsi ye Kanaani. Ibulayimu yali mukadde ng'ayise mu myaka, Omukama yali amuwadde omukisa mu buli ngeri. Ibulayimu n'agamba omuweereza we asingira ddala obukulu mu maka ge, omuwanika w'ebintu bye byonna, nti so omukono gwo wano wansi w'ekisambi kyange. Njagala okukulayiza Omukama Katonda w'eggulu era Katonda w'ensi nti tolirondera mwana wange mukazi mu bawala b'Abakanaani ensi gye ndimu, wabula ojja kugenda ewaffe eri ekika ky'enganda zange gy'oba olondera omwana wange Izaaka omukazi. Omuweereza n'addamu nti omukazi bw'atali agala kujja nange eno, mutabani wo gwe ndizze eri gye wava. Ibulayimu n'addamu nti togezanga n'ozzaayo mutabani wange, Omukama Katonda w'eggulu era Katonda w'ensi yanzija mu maka ga kitange ne mu nsi y'enganda zange, n'andayirira nti aliwa bazzukulu bange ensi eno. Ye ajja kutuma malayika we akwesookeyo osobole okulonderayo mutabani wange omukazi. Omukazi bw'atali agala kujja naawe oliba owonye ekirayiro kyange kino, naye kyokka omwana wange tomuzzangayo. Olwali olwo Izaaka eyali mu Negebu ng'azze mu ddungu ly'oluzzi lwe Layayi Roi yali afulumyeko ng'atambulako mu nnimiro. Obudde bwali bugenze, bwe yasitula amaaso n'alengera eri engamiya nga zijja, ne Rebeka n'alengera Izaaka n'abuuka ku ngamiya. Ye n'abuuza omuweereza nti omusajja oyo y'ani atambula mu nnimiro okutusisinkana? Omuweereza n'addamu nti ye mukama wange. N'alyoka addira ekitambaala ne yeebikka ku maaso. Omuweereza n'abuulira Izaaka byonna nga bwe byagenda, ne Izaaka n'atwala Rebeka mu weema ye n'amufuula mukazi we, n'amwagala nnyo nga n'ebyokufiirwa nnyina takyabifaako. Ebyo Mukama yabyogera, Katonda yeebale. Katwebulire ne Zabbuli 115 olunya olusooka okutuuka ku lwokubiri, olwokusatu okutuuka ku lwokuna a, olwokuna b okutuuka ku lwokutaano. Ekiddibwamu kigamba, mugulumize Omukama kubanga mulungi, mugulumize Omukama kubanga mulungi. Evanjiri evudde mu Matayo omutwe gwa 9 olunya olw'omwenda okutuuka ku lw'ekkumi n'essatu. Mu budde buli Yesu bwe yava eyo n'alaba omuntu ng'atudde mu kifo we bawooleza erinnya lye Matayo, n'amugamba nti ngoberera. Ye n'asituka n'amugoberera. Bwe yali atudde mu nju okulya, abapubulikaano bangi n'aboonoonyi ne bajja ne batuula wamu ne Yesu n'abayigirizwa be okulya nabo. Abafalisaayo bwe baalaba ekyo ne bagamba abayigirizwa be nti, omuyigiriza wammwe lwaki atula n'abapubulikaano n'aboonoonyi n'alya nabo? Yesu bwe yawulira
n'agamba nti abalamu si be beetaaga omusawo wabula abali obubi. Kale mugende mwetegereze ekkulu ly'ekigambo kino nti ekisa nkyagala okusinga ekitambiro. Abatuukirivu si be najja okuyita wabula aboonoonyi. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo wano bikomye. Ayi Kristo ogulumizibwe. Ekigambo ky'olwaleero mu vanjiri eno, bannange Yesu atusaba tuleme kubeera bantu abalekerera okutunuulira ebibi byaffe ate ne tutunuulira ebyabalala. Oba mu bumpimpi okwebala nti tuli batuukirivu nnyo, abalambo be bakyamu ennyo. Yesu ayagala nnyo buli muntu asaasire munne. Ogw'okulamula tugulekere ye. Bwe bubaka obuli mu ssomo lino ery'evanjiri nga bwe tuliwulidde. Bannange omusajja wuuno, omusajja Matayo yali musoloza wa musolo, ensi ng'abo bwe balaba bubi batwala ng'ababbi. Naye obudde bwe butuuse bubuno, Omukama agenda kumusumulula. Naye okubeera nti Yesu alabise ng'ali wamu naye era talina buzibu, ate munnange batulaze nti abamu munnange ne bafuna akasajja ku mutima, abo be Bafalisaayo, ne bawulira nga Yesu ate kaakati afuukidde ddala muzibu kulaba ng'adduka yeetakula. Munnange afaananye okubeera ng'omuntu wamma ddala ate afuuse kasobeza ng'omugumba agaba oluzaalo. Bakimanyi nti bw'aba yajjanga ye wa Katonda, kakati ate embeera ey'okulaba nti yata akwatagana n'abaana aboonoonyi agijja ku ki? Okuggyako akajanja akatonyesa enkuba malaalo. N'olwekyo Yesu bo baamulaba bubi kubanga mbu akolagana n'abapublikaano n'aboonoonyi. Bannange olwaleero tulaba nga Katonda buli muntu yamuwa akaddeke w'amununulira. Buno obudde bwali bwa Matayo kwevaamu alabe nga ddeli Katonda era ng'alabika muli. Yali atandise okukiraba nti embeera z'atambulira mu ssiza bwa Katonda, ekintu ekitajja kusanyusa Katonda. N'olwekyo Matayo wuuno Omukama bw'amugambye nti ngoberera, munnange asitukiddemu ng'eyatega ogw'ekyayi, talina bibuuzo by'abuuzizza, azambalidde ku mugongo nga nswa, munnange n'agoberera Yesu. Kino kitegeeza kijje bulungi amakulu Omuganda gaatera okugamba mu lugero luno nti ali mu muyiira talagiddwa kukola mulimu gwonna nga tanneesiisirira. Awo baba boogera ku muntu ng'abadde n'akayumba ke, ennyumba edda zaabanga za ssubi kati kayidde. Buli muntu yenna amusaasira, toolagirwa kukola mulimu gwonna paka ng'omaze okukazzaawo. Kakati n'ono omwami Matayo ateekwa okuba nga muli mu ndaaye, yali amaze okulaba nti ebintu abadde abikwata bubi. Kakati bano baali mulese n'asooka yeetereeza, kyokka ate eky'obuzibu nti ne mu kwetereeza waliwo abamulaba obubi. Era nga ne Yesu bamutwaliddemu bagamba kakati ono alya n'abapublikaano n'aboonoonyi, lwaki? Ekitegeeza nti bo baali baagala aba abaleke akolagane n'abatuufu bokka. Yesu azzeemu mu nzira mwetuzzaamu essuubi kubanga agambye nti bannange ekyamazima kiri nti abalamu si be beetaaga omusawo wabula abali obubi. Kale nno mugende mwetegereze ekkulu ly'ekigambo kino nti ekisa nkyagala okusinga ekitambiro. Oluganda njagala osirikire weebuulirire. Yesu Kristo oyo singa ali wakusalira musango twalibadde tutya? Naye ate okumanya ye mulungi atuwa buyimukisa tuve mu bibi byaffe tujje gy'ali. Kyava tugamba mujje gye ndi mwenna abazitowereddwa mbatoolokose. Yesu Kristo buli we twemanya nti tuli boonoonyi, buli we tubeera bakkaka mu maaso ge ne tunoonya ekisa kye ne twenenya mu mutima, bannanga atuddiramu nga Muteesa bwe yaddiramu obugulu obutono. Essanyu lye ng'aboonoonyi twenenyezza ne tudda eri Katonda. Ekyo kye kyaleeta Yesu nga bw'agamba mu Yohana 10:10 nti nzize bafune obulamu ate babufunire ddala mu bujjuvu. Ekyo kye kyamuleeta. N'olwekyo ennaku yamulumanga okulaba nti ate abantu bafuuse abasazi b'emisango, kakati ate basalira bannaabwe emisango. Kyokka ate ye ng'atumanyi era amanyi bulungi bwe tuli aboonoonyi. Kati nga kimwewuunyisa okulaba nti ate bamanyi nti boonoonyi, kati ate basalira abantu abali emisango nti bo boonoonyi. Yesu agambye omusawo ye yeetaaga, omulwadde yeetaaga omusawo so si ate abalongoofu. Kati bwe baba abalongoofu bagira beewummuzaamuko banune kuvu
Yezu yano onyaba taliba longofu kubanga balazo kuyayana. Ekyo no kyekisa kya Mukama waffe Yezu Kristu. Nolo kya baluganda mbakubira omulango ogutakungula tuongere okulaba nti tusaasira abantu betwalirowoozezzaako ng'aboonoonyi ate tubasabire. So si kubasalira misango na kulowooza nti ffe tuli bulungi nnyo n'olwekyo tusala emisango. Katonda ayagala ffenna ffenna nga tuli aboonoonyi tusaasire bannaffe. Kati olwaliro ng'owulidde evanjiri eno oluganda olinayo abantu b'olaba ng'aboonoonyi basobola okuba nga kituufu boonoonyi naye ogwo okubasalira omusango si gwaffe. Ffe tubateeka emikono gya Mukama tubasabire nga tubasabira okukyuka ate banaakyuka kijja kuba kirungi. Awo nno ebyokubeeramu akamba yaayaako ak'omubumbi nga matafaali gamala okuba ate gaayokya n'akajenjegula akazinisa atanywa mwenge n'akajanja akatonyesa enkuba malaalo n'akasikuza akakubya emmombo z'engajja n'amagulu gaayo gombi bannange tubiteeke wabbali. Ffenna tuli boonoonyi twetaaga ekisa kya Katonda. Kati anaatusaasira atya nga mifo ky'okumwetowaliza tuli mu kulaba boonoonyi betukomerera? Bannange Yezu nga bw'atuyita nti mujejeni mwenna bazitowereddwa, kakati abazitowereddwa ne bakimanya ne baddukira gy'ali, tuleme kubalemesa wabula tubawe buyimwaganya nga tubasabira Katonda ayongere okubakwatako bakyuke. Ekyo nno kye kigenda okuleeta emirembe mu ffe, kireete essanyu mu ffe, olwo tufuuke ebitonde bijja. Tuyige okwagaliza, tuyige okukolera abalala obulungi mifo ky'okubasalira emisango. Emirundi mingi omuntu bw'alwala aba yeetaaga musawo. Bannange tulina omusawo nga Mukama waffe Yezu Kristu atalemererwa era omwetegefu okulaba nti ffe ffenna atujjanjaba. Kale nno nga tetunnaba kutunuulira abalala tusooke twerwaneko naffe atusonyiwe awo nno tulyoke tuddukire abalala. Katonda alina obuyinza, Katonda alina ekitiibwa. Erinnya lye ligulumizibwe olw'okulamuza obwenkanya n'olw'ekisa ekyo ky'alina eri ffe ffenna. Kale nno Yezu waffe ye amanya bw'akola ebintu bye mu butuufu bwabyo ate buli omu yamuwa akadde ke. Kale nno Muganda agamba nti entuula y'embaali mu ndoddo y'omuti yekwengalula y'entawaata giyite embazzi. Ye atukwatako ng'asinziira ku mbeera n'engegyalabamu embeera. Kale nno aba babatuusa akadde kaabwe Mukama abanunule oba abasumulule tuleme kubafuukira muziziko nga tubalima empindi ku mabega ng'ate ffe tulemye okweraba ng'aboonoonyi wabula ne tweraba ng'abatuukirivu. Kale nno Katonda oyo tumukwate entege n'amagulu ayongere okutusaasira. Awo nno ng'owa Zabbuli bw'agambye nti mugulumize Omukama kubanga mulungi, awo ayogedde kirabika ng'owejjangaabika kubanga kati ate ye Yezu aba bali obubi ensi beeraba nti boonoonyi ate yebayagala basooke bakyuke. Kakitegeeza mulungi era mwenkanya. Kale nno olw'embeera eyo twongere okumugulumiza nga naffe tubeera abantu abalungi era abaagaliza abalala okusumululwa. Kyenva nno mbasaba Katonda oyo tumwe ettendo n'ekitiibwa. Nze Reverend Father Godfrey Katose Mwogerere okuva mu kigo kya Trinity Omutuukirivu eka Mwokya nga mbaagaliza olunaku olungi n'omukisa gw'Omukama mu byonna. Ekisa kye kijjudde buli mbeera yonna era buli wamu atukwatirako ng'era bwe tuwulidde bw'asaasidde ne Isaaka n'afuna omubeezi naffe bw'atyo bw'atusaasira n'atuwa ebirungi bye. Kale nno twesabire era twekwate ku Mukama. Omukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuzaa buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko okusigenda mu emirembe gyonna mweraba.